Olunaku lw'eggulo abakungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku by'enguudo kyeyunura nga bakulembeddwamu omubaka wa pulezidenti ow'e Kanungu Ambrose Mwesigye basoose kwesogga kafubo n'abakungu ba DRC abakiikiridde gavana wa North Kivu mu ggwanga lya Congo. Oluvannyuma bano basaze ensalo ne badda mu Uganda wamu n'abakungu ba DRC wakati mu bukuumi okuva ku njuyi zombi. Balambudde olutindo kwekenneenya enjatika ezirulimu n'oluvannyuma ne beesogga akafuba akookubiri nga muno mwe basaliddewo ebyenkomeredde ku nsonga y'olutindo. Omulimu gwenda kutandika nga ekiseera kya contract tekinaba kuggwaayo. Kati ebyo byonna bye tuyogeddeko bigenda kufuluma mu kiwandiiko ekirala ekigenda okuva mu bannaffe b'e Congo, naye on principle tukiriganyiza. Okusinziira ku bayinginiya okuva mu UNRA, olutindo luno olw'e Ishasha ng'ekitundu ekisinga kiri mu DR Congo lwandibadde lwazimbibwa dda. Twali twagala tulutandike mu mwaka gwa 2018 paka n'okutuusa kati olwaleero luno wetukoze meeting mwe basinzidde ne batukkiriza tutandike okwekebejja ettaka, tutandike okuapudatinga designs. Bano era batubuulidde lwaki olutindo luno lwongedde okwonooneka nga lujjamu enjatika gye buvuddeko. Eno bridge ebadde loading ebadde increasing ennyo kati badde egenda kukolapsinga. Congo side bunagana wabaddeyo olutalo kati emmotoka zonna tezikyayite kati zonna zizze eno Ishasha zonna zibadde ziyitako bunagana zisanse okuyita wano Ishasha, so traffic increasing ennyo. Pataoli Katikomu nga ye yakulembeddemu abakungu okuva e Congo akakasizza ng'olutalo lwa M23 bwe lwakosezza ebyentambuza y'ebyamaguzi. Myezi tatu hii ambayo hiyo site ya Bunagana inafungwa, alo njia moja tunabaki nayo ni njia ya Ishasha kutoka Uganda komunike na North Kivu, inaomba tu kupita kwenye hii road ya Ishasha. Pataoli agamba nti kati nga bwe bali mu mukago gwa East African Community kibakakatako okukolera awamu. Tunaweza ongeza kama kwa leo Congo iko natia miguu yake ya kwanza ndani ya East African Community, donc tumekuwa familia moja, inaomba security yetu kwa moja, inaomba ekonomi kwa moja, na sisi wote tuishi kwa umoja na amani. Waliwo n'ekiwandiiko ekyateereddwako emikono abakungu ku njuyi zombi ku nsonga y'olutindo luno. Olutindo luno luweza obuwanvu bwa mita 3.5 ng'ekitundu ekisinga obunene kiri mu ggwanga lya DR Congo. Aaron Mukama, NTV, wano ku nsalo ya DR Congo ey'Ishasha ne Uganda.